nkwaniriza gwe mukwano kwaffe atugubira nga kujukiza nti subscribe ati tewera byo kunyiga akadde osobola okufuna notifications bretuleta videos mpya akati meja wili ngoma avuddeyo n'alangirira n'agamba nti bonga bayekera ba M23 ng'ekibinja kyabwe basazeewo bave e Bunagana city era nga wano wabadde bases zaabwe enkulu bavudde ne bagamba nti bo basazeewo bakirekere amaje agavudde Uganda ga UPDF agali ku mission ya East African Community Mission okubanga gaza emirembe e Democratic Republic of Congo. Meja wile ngoma avuddeyo n'agamba nti kituufu bo bakkiriza ne bagamba nti kakati ekibuga kino kya Bunagana akaba kirekere mu mikono gy'amaje gano era ne bavaayo ne bagamba n'ava meja wile ngoma avuddeyo n'agamba nti nga General Makenga we yabagambye nti bo ng'abayeekera aba M23 baagala emirembe tebaagala buzibu bwonna bwonna era nga basigale nga bagenda maaso n'okulaga abantu ab'enjawulo nti bo tebalina buzibu naye nga obuzibu buli ku gavumenti ya Democratic Republic of Congo kubanga teyimiriza kulwana era ne bagamba nti singa amajigana ga FARDC gasigala nga gabalumba bo tebajja kuyimirira bajja kusigala era nga nabo babalumba gabazaayo omuliro kakati meja wili ngoma ayongeddeko n'agamba nti waliwo ekintu ekyenjawulo ekiri kubayeekera nga bo aba M23 n'agamba nti abantu balina okumanya nti bavudde mu bitundu bino babirekedde amaje aga East African Community era n'agamba nti bo baagala amaje gano gabeere nga gakuuma abantu gazeewo emirembe nti bo nga bo besiga gamaje okusinga gavumenti ya Congo naye ate waliwo ekintu kyebalabye nti ebifo byebagenda nga balekera amaje gano ate abayeeke amaje aga aga Democratic Republic of Congo gaagala okubanga gayingirawo ate gatwale ebifo bino era n'agamba nti bonga abayeekera ba M23 bateekeddwa okubaako kyebakola kyebajja kubanga abayimirira era yongeddeko n'agamba nti enkolagana y'abayeekera bano ne gavumenti okubanga basaanyawo ebibinja by'abayeekera ebyenjawulo omuli FDLR Nyatura Mayimayi n'ebibinja ebirala nti ebibinja tesobola kubaawo olw'ensonga nti ebibinja bino byagenda maaso n'okubanga birayira ne bigamba nti bajja kusaanyawo abayeekera bano aba M23 n'abantu baabwe basaanyewo bazadde baabwe basaanyewo baganda baabwe basaanyewo n'ebintu byabwe byonna era nga singa basigala nga bagenda maaso n'okubanga ebifo bino babita ne babiteeka maje mu mikono gy'amaje aga FARDC kati Meja Wili Ngoma ayongeddeko n'agamba nti amaje gano aga Democratic Republic of Congo gaganye okubanga gagoberera amateeka aga ceasefire kakati bo bavudde ne bagamba nti bo nga bo newankubadde abayeekera amaje gano aga FARDC gaagala okuwamba ebifo bye bavuddemu bo tebajja kukkiriza bajja genda maaso n'okubanga babakuba era nga babalwanyise kakati n'agamba nti guno si mulundi ogusoose nga M23 egoberera ebiragiro bya ceasefire kakati n'agamba nti bo nga amaje aga amajaga aga FARDC goge gatayagala okubanga gagoberera era gasigala nga galumba enfo eza M23 kakati M23 bavudde bo ne bagamba nti bo tebajja kukkiriza as long as amajaga gavumenti gabalumba ne bajagina maaso n'okubanga bazaayo omuliro kakati ba analysts bavudde ne beewuunya ne bagamba nti oba kyekiseera olutalo luno luyimirire kyekiseera lukome kyekiseera okulwanagana kulekeraawo naye ate ku ngeri gye balabamu ebintu waliwo pressure ey'amaanyi olw'ensonga nti gavumenti ya Congo yavaayo n'egamba nti tejja kuteesa n'abayeekera bano aba M23 naye ate era ne bagamba nti singa gavumenti ekkiriza okwogerezeganya n'abayeekera bano aba M23 ne bateesa ne baddamu ne babaawa bye baagala okulwanagana kwandikoma naye ate ekintu ekitasoboka mu budde buno. Stay tuned and don't forget to subscribe.